abavubuka musike sente Mukama akole ekyamagero. Abavubuka musike sente zijja. Abavubuka musike sente zijja nga tobye. Abavubuka musike sente zijja nga teweetunze. Abavubuka musike sente zijja nga totunze mwoyo gwo. Abavubuka musike sente. We prophesy and it becomes a reality. We prophesy and it comes to pass. We prophesy and it comes to pass. Sika sente. Sika sente. Omwezi guno ojja kufuluma nga sente ozirabako. Sika sente. Independence ye kutandike. Sika sente. Independence yo ekutandike. Sika sente. Independence yo ekutandike. Sika sente. Independence yo ekutandike. Sika sente. Akuwe capital. Akuwe capital. Economy yo Mukama yabagifuga. Enyumba ezibadde zonooneka nga zitandise okuyiika nga toyina zisereka toyina ziggala. Sika sente. Sika sente. Enyumba ezibadde zitandise okuyiika. Enyumba ezibadde zibulako okuserekebwa. Njogera ng'omusajja wa Katonda. Zigenda kuserekebwa, zigenda kugalibwa, zigenda kuyingirwa. Guno omwaka ogumaliriza ogiyingidde enjuuyo. Sika sente ez'ensonga. Tambula ng'osika sente ez'ensonga. Tambula ng'osika sente ez'ensonga. Tambula ng'osika sente ez'ensonga. Tambula ng'osika sente ez'ebirooto byo n'okusingawo. Tambula ng'osika sente ez'ebirooto byo n'okusingawo. Tambula ng'osika sente ez'ebirooto byo n'okusingawo. Otyo tambula ng'osika sente ez'ebirooto byo n'okusingawo. God is able to make your dream true. God is more than able to make your dreams to come true. Sika sente. Taata gwe waŋŋamba ogamba abantu okusaba essaala eno ey'okusika sente. Bazisika Mukama abavubuka. Bazisika Mukama abaana ab'obuwala. Sente bazisika. Eziva gy'oli ez'emirembe. Eziva gy'oli. Saba Mukama akuwe sente. Saba Mukama akuwe sente. Abamu olina pulaani ey'okuzimbira bakadde bo. Olina pulaani naawe ey'okuva mu muzigo. Olina pulaani ey'okugaziya bizinesi yo. Olina pulaani ey'okubaako kye weekolera. Sika sente ezo. Sika sente. Akufukeeko amafuta ag'okwesigibwa. Abagagga bakuwe zikonteyina. Abagagga bakuwe zikonteyina bakusika omukono. Abagagga bakuwe emaali bakusika omukono. Naawe onoobeera mwesigwa. Sika sente. Sika sente. Sika sente goba small scale business.
sika sente gowa medium business, sika sente gwe akwatakwatayo naye nga bwe bita kati okwateyo onywere. Aba bizinesi entono, aba bizinesi eziri mu makati awo, aba bizinesi ezisingawo, aba bizinesi ezitanavayo bulungi, sika sente mu linnya erya Yesu. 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 Sika sente mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Yongeramu amaanyi zisike. Dola, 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 dola. Pounds, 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 pounds. Euros, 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 euros. Zisikosigaze eddakiika 2. Alina kyotunda nga kyalemerawo, bakuwe sente. Alina gw'obanja nga zalemerayo, Mukama azitegulule. Otyo sika sente mu linnya erya Yesu. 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 Yimusa emikono egyo waggulu. Gamba Mukama mpa amaanyi byonna byenkola bitambule. Gamba Mukama mpa amagezi byonna byenkola bitambule. Gamba Mukama mpa connections byonna byenkola bitambule. Gamba Mukama kozesa obulamu bwange ku lw'ekitiibwa kyo. Naye ekisinga byonna, tewali budde. Sitaani yankeereya. Nsaba bibeere mu bwangu. Sipiidi kwogenda okutambulira bwe bwangu bw'osaba. Sipiidi kwogenda okutambulira bwe bwangu bw'osaba. Sipiidi kwogenda okutambulira bwe bwangu bw'osaba. Otyo sipiidi kwogenda okutambulira bwe bwangu bw'osaba. Sipiidi kwogenda okutambulira bwe bwangu bw'osaba. Mande bwangu bwe butyo mu mirimo. Tuesday bwangu bwe butyo mu mirimo. Wednesday bwangu bwe butyo mu mirimo. Thursday bwangu bwe butyo mu mirimo. Friday bwangu bwe butyo mu mirimo. Saturday bwangu bwe butyo mu mirimo. Buli Sunday tukomawo kuwa bujulizi. Langiri obwangu. Langiri obwangu. Bwangu bwangu gwe yateekayo empapula zo. Bwangu bwangu gwe yasuubula bizinesi yo. Investment yo ebeere ng'ereeta amagoba mu bwangu. Byanguwe, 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 byanguwe. Byanguwe. Byanguwe buli process eyanguwe. Byanguwe buli process eyanguwe. Byanguwe abali ewaka naawe dduka dduka mwawo. Abali mu ddiiro dduka dduka mu ddiiro. Buli kimu kyonna kyanguwe mu favors zo. Buli kimu kyonna kyanguwe mu favors zo. Buli kimu kyonna kyanguwe mu favors zo. Emikisa gyanguwe mu favors zo. Buli kimu kyonna kyanguwe mu favors zo. Buli kyogoba kyanguwe. Speed as you pursue. Speed as you overtake. Speed as you pursue. Speed as you overtake. Speed as you pursue. Speed as you overtake. Speed as you pursue. Speed
Speed as you overtake. Speed as you pursue. Speed as you overtake. Speed as you pursue. Speed as you overtake. Run as you declare to recover all. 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 Run as you declare to recover everything. Run as you declare to recover everything. Run as you declare to recover everything. Run as you declare to recover all. Pursue, overtake, recover all. Pursue, overtake, and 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 recover all. Goberera omulabe mutuukeko byonna bimusuuze. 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 Goberera overtake omulabe bimusuuze. Goberera overtake omulabe bimusuuze. Goberera overtake omulabe bimusuuze. Goberera overtake omulabe bimusuuze. Goberera overtake byonna omulabe bimusuuze. Goberera overtake byonna omulabe bimusuuze. Goberera overtake byonna omulabe bimusuuze. Tiwabanga eddamu okwekiika mu kkubo lyo. Tiwabanga addamu okwekiika mu kkubo lyo. Tiwabanga addamu okwekiika mu kkubo lyo. Eyekiika mu kkubo lyo Mukama amubonereze. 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 Owangule, ojulire, owangule, ojulire. Recover, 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 recover in the name of Jesus. Yimirira ku bigere byo, yimusa emikono egyo waggulu. Woli woba osigala. Esaala ya Mukama ffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe. Obwakabaka bw'obuje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero. Otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, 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 amiina. Tambula ng'oddayo mu kifo kyo, mugamba obwakabaka n'ekitiibwa n'obuyinza bibyo. Tambula ng'oddayo mu kifo kyo, mugamba obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Mugamba obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Take charge, my Lord, in Jesus' name. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama.
mukubire engalo ez'amaanyi Mukama. Mbuuliza neeba ndi ki ekiriwo. Mbuuliza neeba ndi ki ekiriwo olaba oba abitegeera. Gw'obuuziza ndi ki ekiriwo akuzeemu ki? Gw'obuuziza ndi ki ekiriwo akuzeemu ki? Independence night. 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 Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ekiriwo mu ggwanga lyonna ne mu mawanga agatuliranye ne mu nsi yonna lwe lukuŋŋaana gaggadde olugenda okusooka okubeera mu ggwanga kasookedde COVID atuulibwa ku nfeete. Olukuŋŋaana abantu bonna balwesunga, abantu ab'engeri zonna ate ab'enzikiriza zonna. Tulina ensonga ey'okukuŋŋaana tusabe Mukama kubanga yagaba obuyinza. Yagaba obuyinza okugaggawala. Yagaba obuyinza okubeera omulamu. Yagaba obuyinza okuba n'amagezi ng'oli okay emotionally. Yagaba obuyinza. Yagaba obuyinza n'obeera mulamu. Si mulamu nti oli mulamu tewafa. Naye n'okubeera omulamu ng'okuva ku bwezinge bw'oluviirirwo paka mu ntobo z'ebigere oli mulamu mu linnya erya Yesu. Era ekibadde ekikutawaanya kigenze. Ngambye ekibadde ekikutawaanya kigenze. Ekibadde ekikutawaanya kigenze. Tusigaze ennaku ziri ku ngalo. Lwakutaano lwa wiiki gye tuyingidde ng'ennaku z'omwezi 30 lwe Lwokutaano lufundikira Sebutemba. Awo ekiro okusaba 6 tuyingire tugende mu October, which is our Independence Month. Uganda is going to mark the 60th oluzungu si lwangu. Oyina n'okulumawo olulimi awo. 60th ngambira neighbor. Uganda is going to mark its 60th anniversary of our independence. Waliwo enjawulo. Waliwo enjawulo abooluganda. Waliwo enjawulo. Njagala kubategeeza nti ebintu nga bw'obiraba bwe bikubeerera. Kiŋambira akuliraanye. Era ebintu nga bw'obirowooza era bwe bikubeerera. Ekituufu kiri nti Uganda ku myaka 60 ekyuse nnyo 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 nnyo. Omuntu ne bw'aba amaze emyaka 5 gyokka nga tayita mu Kampala, bw'addamu okuyitawo yeebuuza oba ali mu kibuga kirala oba ali mu Kampala. Nze nduddemu mu Kampala. Myaka gya 9 nali mu Kampala. Awantu wonna awaali ebibangirizi, awaali kasasiro, awaali biki, wonna waliwo bizimbe abantu bakolerawo. Baani abajjukira ekyali awo twayitangawo ewa Kivumbi. Ewa Kivumbi oyambuka bwoti olyoka ogende wali ku Equatorio. Ne Equatorio teyaliwo bagizimba buzimbi luvannyuma. Ne waliwo akabangiriza akaali awo nga bw'oserengeta wali wansi waliwo essomero baliyitanga Grammar. Waliwo library awo.
nze ndwawo okuyita mu kibuga naye oyita mu n'ogandi Katonda wange nabuze ne bagamba aweewo ate nga bannayuganda be balimu be bakola. Yensonga lwaki tulina okusaba Mukama financial independence. Amaduuka g'omu Uganda tugenda gakoleramu bannayuganda, tegajja kutulema. Bw'ogenda okutambulako obutundu obwali obubi ennyo, obutundu obwali obuttiro nga tewabulawo mirambo, kati obutundu obwo bulimu ziikalina, bulimu ebikomera, bulimu development. Gendako eyo Enyanama, gendako eyo e Lubowa. Lubowa yafuuka naw'abagagga oyinza n'okulema oggulayo. Gendako wa, gendako eyo e Sseguku, Katale, gendako eno e Kyanja, Kira, gendako ebitundu Uganda ku myaka 6 ntandise nkugamba nti nga bw'obiraba bwe bijja okubeerera era nga bw'obirowooza bwe bijja okubeerera. Tokkiriza muntu akugamba nti Uganda eri bubi n'okusinga omuzungu we yagireka. Tokkiriza muntu akugamba nti Uganda eri bubi nnyo. Bassebo ne bannyabo, ffenna nga be twaze tulina gye tusula. Oyinza okuba tonnazimba naye weetegereze gy'osula wafaanana watya. Omuntu nga bw'alowooza era bw'atyo bw'abeera. Ekisinga okunnuma nti abatulaga nti Uganda eri bubi ate bo bali bulungi, ate nga bali mu Uganda. Kiŋambira akuliraanye nti ekisinga okuluma abatulaga nti Uganda eri bubi yeetaaga na buyambi eri ku ccupa, ate bo bali bulungi nga ate era bali mu Uganda. Se mu Uganda mwe babeera. Only that bo ba masters of confusion. Bwe bamala okukonfusinga nga akataka